Kwebaza nyo kubango cha tambula na fe program file kumeza jolaba kubukede TV. Tugobele de file ya Medi Chigozi wa emitiana ya kwati wa 2015. Miake satu mechitundu alimu komera. Bazadebe siwa mativu baga menkwata yomu sango guno. Elimo obutalibu la ambu lukufu, obutalibu anju lukufu. Katuongero kugobelela. Kasimo Sempala, mkulu w'omugenzi, agamba nti byakwasa mutowe Medi Chigozi. Naye yabyewuunya, kuba bwe yatuuka ku poliisi, ebimu ku bye baamutegeeza, nti engeri ate omuzimu gye gwategeezezza n'alinnya Rita, nti Medi ye yassa omwana. Kuba nze siwulirangayo muzimu, guwadde bujulizi mu kkooti, siguwuliranga. Naye ye fayiro yakwatibwako Chigozi Medi, omukwata. Ye fayiro ye, Rita gye yawa okwata Chigozi Medi, nti omuzimu gwayogedde. Polisi ya wano ya soka na nyuma ensonga ezo yonga polisi waliwo polisi legioni yetwala ndo za zino polisi kwava abasirikale abakwata Medi kwabano assessment jebawo muzimu gwayogedde na sintufu tenza kusibya muntu bakwatisa muntu nafuna abasinga ku polisi eno lita ebakwata Medi. Ninga bamuvunanira bwele tayina masango tatanga ku mbuto mondoza yoloza batimu bebachi abatimu je bali nakwate bana manika bumanyi sinenga je bali nenga Chigozi Medi tatanga ku mbuto esebo obuvumu nebyewesiga makobi ebicho gamanti Chigozi tabirimo binesiga mako te Chigozi tayinza kutta muntu Chigozi ebbanga mwebatira omwana oyo yali yakava ku kitanda era nga yatugambye waka wano mpubaala nnyo ninja yakubeerako ku mu ttawuni nfunira omugagga mpepiki mbeereko mu ttawuni bennabira n'abantu nja kukala yakubeera nga siwubaala nnyo nga bwe mpubaala wano bye biseera mwebatira omwana kati omuntu yali taswadde okwata embaata tayinza kutta muntu. Bigamba kigenda okwezikalabyo ensonga zino zonna Bita mulaga otayogerangako naye siyogerangako naye era sikyagala naye nga ate mulaba emirundi egisukka wansi w'abiri olunaku kuba waakolera wendi naye sisobola kumunyega nti owange kino owange kiri wabula tuyisiŋŋanyanga baabigwe ku kye yakola kyandaga nti tategeera munansonyiwa okikozesa ekigambo ekyo. Kuba taata w'abaana bo, kuba taata w'omwana wo, n'okera ku makya n'ogamba yasse omwana wo. Mu nsonga ezitali nnambulukufu n'akatono bwe kati. Gwe n'okiteekawo nti ono yasse omwana wange omuzimu gwaŋŋambye, ono yasse omwana. Saagala wadde okwogera naye. Ensonga za Medi tezaakoma ku poliisi wabula zaatwalibwa ne mu kkooti era n'asindikibwa ku limanda mu kkomera nga gy'akyali ne gye buli eno. Medi bwe baamuggya ku poliisi emitiyana ng'awezezza emyezi mukaaga. Medi baamutwala mu kkooti ey'emitiyana. Bwe baamutwala mu kkooti emitiyana, olwo n'oli omwami w'amata baali baamukwata nannyini pikipiki yawa obujulizi bwa mirundi ebiri. Nanyini pikipiki yasse omwana we ne Medi omuzimu gwamugambye yasse omwana we n'oli baamukwata n'ono wange ne bamukwata bombi ne babakuba ekkomera emyezi mukaaga bwe gyawera bwe baabatwala mu kkooti emitiyana ow'amata nannyini pikipiki baamuta ne bategeeza nti tayina musango. Omwana oli ye yapakulawo pikipiki y'omusajja n'agenda abasaabaze be yateekako tebaamanyika be baamutta. Omwami oli Fred ne bamuta ku olwo. Medi ne bamuwa ekibaluwa ekimwongerayo emuyinaayina. Era omukulu wa poliisi omukulu yamugamba ebigambo bino.
polisi yekuonge tukuongedeyo mwai tukuongedeye muina ina oliyewozako mwai koti media twalibwa mpaka luba mutwali muina ina mukama wange ebyo bigambo bye byafuluma konti bamuongedeyo msango gwe gujja kuuliriwa mwai koti wano tewali ayi koti naye aliyewozako mukoti enkuru emuina emubende. Program file kumeza jolaba katumule mukatono tukomewo tuongere kugoberera file ya Medi Kigozi yekosa kukutemula kwa mwana Jimmy Ssebuliba.